Tuswadde. Dubai, mujenkaga mujatano Dubai jetuwa wakubuyambi. Dubai ensi eyali edungu. Edungu n'ettaka eririyo lye balimako ebintu balijja Uganda bajja ne baligula ne balitikka ne balisomba ne balitwala e Uganda buli kintu ky'olaba kye basimba nga kimere Dubai ettaka eryo bali exporting abo exporting zidijja mu Uganda ne balitwala e Dubai. Imagine. Kuba Dubai dungu musenyu mwerere naye buli kintu ky'olaba ekiryo nga kisimbe ku ttaka lyayo nga kimera myaka 5 egiyise Dubai eyo myaka 3-5 egiyise yali ekyali dungu nga dungu myaka 3-5 egiyise Dubai yali dungu nga musenyu mwerere naye okuba nti ffe tugenda okusabiriza Dubai cent seriously ffe abana Uganda 35 years ffe tugenda okusaba Dubai cent bannange kati njagala mbabuulire twaswaddi Uganda okutwala doleze eryayi mu expo doleze eryayi mu byebimu ku byobulambuzi bye tulina dole ey'ebyayi eby'amatooke ze zimu ku byobulambuzi bye tulina mu Dubai mu expo byebimu ku byettunzi bye tulina doleze ebyayi mu expo bombadia eya Sam Kuteesa bombadia ennyonyi ya Sam Kuteesa a private owned company yabadde 3 billion Uganda shillings 3 billion Uganda shillings budget eyafulumye for that expo 3 billion Uganda shillings nga budget batutte byayi batutte dole za byayi ne batwala engoma enganda ezo nankasa amadinda ne batwala ekintu ekyo ekya ikweta ne Ratomiriki ate nga kampani ya Odrek Rwabugo Ratomiriki ne Ratomiriki kwegamba bo bano abantu okumanya bannange baise bannange okumanya bano abantu basirusiru bawumba tutu abana Uganda babalagidde ddala nti ebyammwe tebigasa batuterato bo at least badivatizing ekyabwe naye ebyo abana Uganda tebibakwata waakiri mwanditutte kubanga kakati ekyettunzi ekiri e Dubai mu Middle East kyetumanyi bakadama bannyinaffe bakadama ba house girls mwandikutteyo ba house girls nga bisatu ne muba layini ngaawo ne mubambaza ebijowoowo ne muba layini ngaawo kuba kye ekyettunzi kati Uganda kyerina eki ekitunda nga hot soup mu Dubai mu Middle East bakadama slavery tutunda abaana Uganda mu buddu mu expo